Essula ya 26. Awo ab'e Zifu ne bajja eri Sawulo e Gibeya nga boogera nti, Dawudi teyeekweka ku lusozi Kakira olwolekera eddungu. Awo Sawulo n'agolokoka n'aserengeta n'agenda mu ddungu ery'e Zifu ng'alina abasajja abalonde aba Isirayiri 3,000 wamu naye okunoonya Dawudi mu ddungu ery'e Zifu. Sawulo n'asiisira ku lusozi Kakira olwolekera eddungu mu kkubo. Naye Dawudi n'abeera mu ddungu n'alaba nga Sawulo atuuse mu ddungu ng'amugoberera. Dawudi kyeyava atuma abakessi n'ategeera nga Sawulo atuukidde ddala. Dawudi n'agolokoka n'ajja mu kifo Sawulo we yali asiisidde. Dawudi n'alaba ekifo Sawulo we yagalamira ne Abuneeri mutabani wa Neeri omukulu w'eggye lye. Era Sawulo yali agalamidde munda w'ekifo eky'amagaali, abantu ne basiisira okumwetooloola. Awo Dawudi n'addamu n'agamba Akimereki Omukiiti ne Abisaayi mutabani wa Zeruyiya muganda wa Yowaabu ng'ayogera nti, ani anaaserengeta nange n'agenda eri Sawulo mu lusiisira? Abisaayi n'ayogera nti, nze n'aserengeta naawe. Awo Dawudi ne Abisaayi ne bajja eri abantu ekiro. Awo laba Sawulo ng'agalamidde nga yeebase munda w'ekifo eky'amagaali, effumu lye nga lisimbiddwa mu ttaka ku mutwe gwe, ne Abuneeri n'abantu nga bagalamidde okumwetooloola. Awo Abisaayi n'agamba Dawudi nti, Katonda agabulidde ddala omulabe wo mu mukono gwo leero. Kale nno nkwegayiridde, mufumite n'effumu okukwasa n'ettaka omulundi gumu, so si mufumite gwakubiri. Dawudi n'agamba Abisaayi nti, tomuzikiriza, kubanga ani ayinza okugola omukono gwe ku oyo Mukama gwe yafukako amafuta n'aba nga taliiko musango? Dawudi n'ayogera nti, nga Mukama bw'ali omulamu, Mukama y'alimutta, oba olunaku lwe lulituuka okufa, oba aliserengeta mu lutalo n'azikirira. Mukama akiddiza eri nze okugola omukono gwange ku oyo Mukama gwe yafukako amafuta. Naye nno twala nkwegayiridde effumu eriri ku mutwe gwe n'ensumbi y'amazzi, tugende. Awo Dawudi n'atwala effumu n'ensumbi y'amazzi ng'abijja ku mutwe gwa Sawulo. Ne beddirayo so nga tewali muntu akirabye newaakubadde akimanyi, so nga tewali azuukuse, kubanga bonna nga beebase, kubanga otulo tungi otwava eri Mukama twali tubaguddeko. Awo Dawudi n'agenda emitala w'eri n'ayimirira wala ku ntikko y'olusozi nga yeesuddeko nabo ebbanga ddene. Dawudi n'alangiriza abantu ne Abuneeri mutabani wa Neeri ng'ayogera nti, toddamu Abuneeri. Awo Abuneeri n'addamu n'ayogera nti, ggwe ani akoowoola kabaka? Dawudi n'agamba Abuneeri nti, toli muzira, era ani akwenkana mu Isirayiri? Kale ki ekikulobedde okukuuma mukama wo kabaka? Kubanga muyingidde omu ku bantu okuzikiriza kabaka mukama wo. Ekigambo kino ky'okoze si kirungi. Nga Mukama bw'ali omulamu, musaanidde okufa, kubanga temukuumye mukama wammwe, Mukama gwe yafukako amafuta. Era nno mulabe effumu lya kabaka gye liri n'ensumbi y'amazzi ebadde ku kigugu kye eky'emitwetwe. Sawulo n'amanya eddoboozi lya Dawudi n'ayogera nti, lino ly'eddoboozi lyo mwana wange Dawudi? Dawudi n'ayogera nti, ly'eddoboozi lyange mukama wange, ayi kabaka. N'ayogera nti, mukama wange ayigganyiza ki omuddu we? Kubanga nkoze ki? Oba kibi ki ekiri mu mukono gwange? Kale nno nkwegayiridde mukama wange kabaka awulire ebigambo by'omuddu we. Mukama obanga ye yakumpeerera akkirize ekiweebwayo, naye obanga be baana b'abantu bakolimirwe mu maaso ga Mukama, kubanga bangobye leero nneme okwegatta n'obusika bwa Mukama nga boogera nti, genda oweereze bakatonda abalala. Kale nno omusaayi gwange guleme okutonnya wansi Mukama gy'atabeera, kubanga kabaka wa Isirayiri atabadde okunoonya enkukunyi ng'omuntu bw'ayiggira enkwale ku nsozi. Awo Sawulo n'ayogera nti, nnyonoonye, komawo mwana wange Dawudi, kubanga siryeyongera kukola kabi nate, kubanga obulamu bwange bubadde bwa muwendo mungi mu maaso go leero. Laba, nasiruwala ne nkyama nnyo nnyini. Dawudi n'addamu n'ayogera nti, laba effumu, ayi kabaka,
kale omu ku balenzi ajja aliddukire, era Mukama alisasula buli muntu obutuukirivu bwe n'obwesigwa bwe, kubanga Mukama akugabudde mu mukono gwange leero, ne sikkiriza kugolola mukono gwange ku oyo Mukama gwe yafukako amafuta. Era laba, ng'obulamu bwo bwe bubadde obw'omuwendo omungi mu maaso gange leero, obulamu bwange bubeere bwa muwendo mungi mu maaso ga Mukama, andokole mu kulaba ennaku kwonna. Awo Sawulo n'agamba Dawudi nti, oweebwe omukisa mwana wange Dawudi, olikola eby'amaanyi era tolirema kuwangula. Awo Dawudi n'agenda, Sawulo n'addayo mu kifo kye.